Gukulisa ayo mukumulako munange kwe tubademo nawe yakatogattako tuli mu lusozi Gahinga nga tuli mu kyobulambuze kisinga ennyo eno mu bitundu byene ekisolo nga kiyitibwa Exode. Katuyengere mu kulambula kwaffe omanyi ddala tino Uganda kula era Katonda yajuwa n'emikono ebiri. Oyogera ku nsolo zino oba mountain gorilla nga bwe tugenda okulambula olunaku olwaleero wano ku lusozi Gahinga, oyinza okusigala nga weebuuza enjawulo wakati w'ensolo zino, amazike oba n'endala ezigwa mu kkowe eryo. Nkujjukiza nti nno ensolo zino gorilla oba ebisodde zimanyiddwa nnyo nga Great Ape era nga zigwa mu kibinja ekirimu chimpanze oba amazike agayitibwa olungatani. Nga zino nno zisinga okusangibwa mu Indonesia, Malaysia ne Bonaco wamu ne wane waffe era nga zifaanagana n'abantu tugwa mu kibinja ky'ekimu eky'ensolo zino kubanga ffenna tetulina mikira. Waliwo nno ekibinja ekirala ekimanyiddwa nga ekyenkima nga kino mujja okusanga enkobe oba kale baboni n'enkima endala zonna ezimanyiddwa nga Les Ape. Obwongo bw'ebisodde buno oba tuzite gorilla mu lufuutifuuti butonoko kw'obwo obw'omuntu era nga zigambibwa okubeera nga zirowooza ebitundu 9 ku buli 10 bw'ogeraageranya n'ebizike oba n'abantu abakozesa obwongo ebitundu 9-8 n'obutundu 3 buli 10. Ensolo nno zino zirina vocal cord oba eddoboozi limpi nnyo bw'ogeraageranya ku ly'omuntu alina vocal cord empanvu era nga kigambibwa nti nno y'ensonga lwaki ensolo zino tezisobola kwogeranga muntu. Olw'okuba nti nno abantu bangi nnyo baagala okulambula ensolo zino ate nga si kyangu nnyo olw'ebbula lyazo, bannaffe bo abazannyi b'amafirimu bakozesa nnyo okwefaananyiriza oba ebifaananyi byonna ebyefaananyiriza ensolo zino mu firimu zaabwe okutuukaganya obulungi abalabi baabwe. Gwenno munnange yakatwegattako ensolo omuli enkima, enkobe oba baboni zanguyirwa nnyo okulinnya emiti kubanga zirina emikira ate nga bino byonna byonna ebisodde by'olaba bisinga kwettanira kulira wansi ddala ku ttaka. What normally they do, like you see like this branch, it was broken and it is put down. And then after putting some small branches down, they'll break some small leaves, bring them closer. You see the grass they put on top, just to make it comfortable. They never use a nest twice. Bulikana kugakola ekisuchipia. Mulizungu cha twinzo kuita nest. Bulikana kugakola chipia, negachi sulamu olo lunaku oregulo, enchate gada mochi sulamu. Gaso bolo kola wansi, ekisu ekyo. Oba negachi kola waguru matavi. Amatavi wegaba gekute wamu. Chiga angwiro game nyame nyane negagata gata. Nedisobolo ukweba kako nga tedisobola guamu. Neye mirundi ya jisinga lwa jite teviko la amazike gano tegako la visubi ya go waguru mumiti. Ntiruwa nsonga nti. Emiti jieta denyo tedisobola menya butibu line kunganya wamu negasobolo sulako. Chobola gakola nye visubi ya go wansi. Game nyobuti. Negabu teka wansi. Nega kunganya vikola negateka ko. Negeba kabulungi. Enkera bweliba livaamu mu kisomo li nyinzo kugamba lipamamu mu kiso ekyo. Lideme kufuna mutima guli gudamu kikozesa. Kufuna bunafu bulimbwa alero sina maanyi gakola kisu kirala kangende nsule wano. Chovola ba lipamamu lisobole obutadda enkyali kole ekiki ekiso ekirala. Wabula ebisodde bino nabyo bisobola okulinnya emiti oluusi nga byeyambisa ebigere byabyo ebyakulanga engalo ez'omuntu olwo nno ate ziyambibwako ne ku mikono gyabyo.
ensolo zino zilya ebikoola ebyemiti oba n'ebidoddo ebirala byonna okwawukanako n'omuntu oba ebizike era ng'esobola okulya ebintu ebyenjawulo n'okunywa nga binywera ddala kinene nnyo kumpi okumala essaawa namba. Gabira n'embuto nnene, akato kalina olubuto lunene, enkazi erina olubuto lunene, ensajja erina olubuto lunene, ekyo kitegeeza nti zirya nnyo. Kati nga ensajja erina okulya kiro 25, kati gwe weebuuze nti kiro 25 egenda zijja wa, ate nga terya buli kimu kye tulaba. Egenda erondalondamu n'erondamu kino n'erondamu kiri n'ebanga eri ekyo. Kubanga gatwala ebitundutundu 9 eby'olunaku lwonna gaba galya. Kati zirya esigaddewo 10 ziri, wewe mwe gayinza okubanga okwetereezaako ne gajjako ebikutte mu gundi, ne gabira kawo ne gazannya nga n'obonazannya n'abaana b'ewaka n'okumanyagana kale nga famire. Bwe kituuka ku kuzaala, ensolo zino enkazi zijja kuzaalira ku myaka 8 ate ensajja zo ne gibeera ku myaka 15. Tuddako ku nzaala yaago galinga bantu. Ezike bwe lifuna olubuto limala emyezi 8 n'ekitundu emyezi 9. Bwe giggwayo lizaala omwana. Era omwana oyo obanga tewetegereza bulungi oyinza okulaba ng'omwana alinga muntu mwennyini. Bwe lizaala omwana waayo ne litandikirawo muyonsi era amabeere gabeerako bulungi ng'ag'omukazi mwennyini, ekifuba kiringa kya mukazi. Ensolo eno ejja kuyonsa omwana gwayo paka emyaka 3 kwena, ate ere mukuume paka ku myaka 6. Olwo nno eddemu okuwaka nga kigambibwa nti nno ena y'ensonga lwaki ensolo zino ntono nnyo mu nsi yonna, nga era wano mu Uganda zibalirirwa okubeera wakati w'olukaaga mu 5 n'olusanvu. Myaka 3 bwe giggwayo limujja ku mabeere, naye ne lisigala nga limulabirira okumala emyaka emirala 2. Kati emyaka ebi mu myaka egy'ebiri lisobola okufuna olubuto oba lisobola obutafuna olubuto, ne lifuna olubuto oluvannyuma lw'emyaka emirala 2 mu egy'ebiri egyo nga giyiseewo gy'emyaka 5 okuva we lizaalidde. Emirundi egisinga gafuna embuto nga bayise emyaka 5, kubanga emyaka 3 liba likyayonsa, emyaka 2 likyalabirira omwana ono akule asobole okwetengerera yekka, anoonye emmere yekka, ekisolo bwe kiba kimukutte asobole okudduka, bwe kiba kize okubalumba asobole okudduka okwetaasa. N'emyaka 5 egiggwerako gibeera lifunye olubuto olulala. Ono tutuuse ku munaffe ayitibwa Mvuyekule, nga mu lulimi olw'eyo gy'oli eyo tumuyite Muvawala. Muvawala ono nga musajja aweza emyaka 7, atusanyukidde nnyo n'atulagamu nekubukodyo bweyeyambisa ng'ali eno ng'agezaako okuzannyamuko oba bw'aba afunye ekyokulya. Abalambuzi mwenna abagenda okujja eno tusubwa Mvuyekule oluvannyuma lw'okulaba ate oli munaffe Nduguse. Nduguse n'abategeeza mu lulimi olufumbira kitegeeza amagoba, ate nga Mvuyekule kitegeeza Muvawala. Nga bwe tuli wano tuli mu mitaazi eziwe ddala kumpi 2,605. Kujukiza nti nno mu nsi yonna kulira zino ziri Rwanda, Congo ne wane waffe mu Uganda, era nga ffe wano tulina omukisa nti nno ffe tulina ekika kino ekimanyiddwa nga Beringei oba Mountain Gorillas, abalambuzi zibasinga okwettanira ennyo. Mulambuzi munnange, bwe tuli mu kulambula tuli programu yaffe Uganda Ekkula ey'ebyobulambuzi wano ku Bukedde TV. Mukulu wetuuse muno mulimu sayini oba ekintu ekikolebwa ebintu bino okuba nti bikakka mu bulungi nnyo, kitegeeza ki? Ekintu ekyo oba akaloboozi ako akeefaananyiriza nga kano gorira zino zikola oba tukola bwe tutyo kubanga ebiseera ebisinga bwe zibanga ziri wamu zikola ekintu ekyo. Lwaki kizikola? Zikikola nga ziwulira tezirina kizisumbwa we ziri. N'ekirala zikikola kati bwe kikola, kati bwe mbanga ndi gorira ne nkikola
ne munanga agenda chikola mbere nga ntegera nti munange naye wali noli naye achikole kale lwaki naffe tukikola nga zikikoze okuziraga nti tuli banne wazo naye bwe chikola nota chikola ne weyongero gisemberera ejja tegera nti omuntu ono oba ekinsemberera kyonna si mukwano gwange taina kyamanyiko kale egula matugayo neddamu n'ekikola botakikola awo ekiddirira kinza obutaba kirungi. Amazike gano gawangala emyaka ataano gyetwalinga gye mu luzungu kye tuyinza okuyita lifespan naye kati erimu kugo gye tulabye newankubadde litwekwese tulirabidde mu bisubisubi liina emyaka ataano mu esatu. Famire gye tuva okulaba erimu goliraz 10 naye nga era amaka bwe gabeera amaka gaffe mu maka mubeeramu omukulu wa waka taata yatera okubeera omukulu wa waka ne taata ayinza okuba akaddiye kati nze mutabani we nemba nga nzalabirira amaka ekitegeeza nzabeera ani mukulu wa waka kati amazike kano ge tuva olaba nabagambye esingamu obukulu eina emyaka ataano mu esatu eyitibwa bijingo. Bijingo oba mu luzungu kyenyinza okuyita maite oba owamaanyi kati mulimu mutabani waayitibwa maaka ayina emyaka 39 kati yoyo mukulu weno group family gye tuva okulaba zirimu ensajja 5 naye mwezi 5 ekulira zonna eryemu yesalawo ekyokukola yeyinza salawo nti kati tugenda kusula eno tugenda kudda eno yeyinza salawo nti tugenda kudda eno yebeera ntino wewabeera nga wabeera weze omanyi ebinundi ezisinga zisinkana n'endala mu kibiro omwe ezitamanyiridde bantu ne zirwana nazo kati nsonga lwaki zirwana ziri zirwana nazo zisobole okugyamu abakazi mu eno famire kati eno ensajja ezikulira erina okuba nga yesinga amaanyi lwaki esinga amaanyi nti eno we ziba zize ne zisinkana ziri endala ez'omu kibira ne zizirumba eina amaanyi agasobola olwanyisa ensajja yonna ebeereze weeremererwa okulwanyisa ensajja ebeereze zino endala zijja ne zigiyambako nazo bwe ziremererwa ekitegeeza eri ebeera eyina obuyinza eitha okugyamu zino ensajja zino enkazi ezirimu ezitwale oba okugobamu eno ebadde ezikulira yo neyingira kino neyingira eno famire neebeera mukama waayo. Mu bye tulambudde mu kitundu kyeno tutunuulidde nnyo ensozi ebibira ebisolo n'abantu abasangibwa mu bibira ebyeno nga bano be bannaffe ab'eggwanga ery'abatwa nyongere okukukkaatiza nti nno obuwangwa abantu bakola kinene nnyo okutumbula eby'obulambuzi.